Era soko kwebaza mutendesi waffe Bile Kigundu atendeka department ya goalkeeping. At the same time yatendeka bagokipa ba UR. Si mukama wange kwebaza ajja kujja wano masa ajja kwebaza. Ye department etanda bakuteebebwamu masaza. Era sibasebo ne banyabo tubasuubiza. Mukama wange yansayininga ndi mupya omwaka guno nzize kuba wasanyu bannakusiba. Era embeera y'okusigala mu bibinja mugiveeko temugirowooza nako. Tumalira wali. Final.